Ku kyalo kiri agonje ekisangibwa Gombe Munisipali y'e Nansana, abaana abawerako banyiga biwundu ku mikono ate abalala ku magulu oluvannyuma lw'okulumwa embwa eziri ku mulundu gwo. Mu bano mubaddemu n'omwana ow'omwaka ogumu gwokka. Embwa w'emusanze mu luggya n'ejja n'emuluma. N'agwa wansi n'atandika okukaaba. Ni kubano ne bakwata amanja ne batandika jigoba nedduka negenda kati embwa efubutuseyo wansi bweze bweti bana balabo nane badduka nga nange nsituka kati ndoze engeri ono jali omwala asobyemu ne mukwata bwe mukudemezo la embwa eri serious ekola ki emuluma kwe kukasukoli omuteeri nenja nenjikwata era njikutte nnyo nenjigabira bwenti ogundi naye nga erina amaanyi ddwa eggana lyembwa embwa egenda eruma embwa zinne wazo embwa zikoze obulabe abantu bakalumwa abantu nga 12. Abamu ku bazadde b'abaana bano bagamba nti embwa zino baagezezzaako okuzikuba ne balemesebwa kubanga nkambwe eddala era nga n'obulamu bwabwe buli mu matigga. Omwana ye nga ye n'okulya ku mulemye akaaba bukaabi tannaba kulya kintu kyonna kuba ne kye mbadde mufunidde bamugambye talya kinyogoga aina kulya kibuguma nene kibuguma kye mbadde mufunidde aganye okukirya mukweta asanze busene nyingira mu nju n'enzirekebu n'ensapa wabweru nga zeetoludde ekisibo kyange ne ziruma embuzi zange. N'ebbeeyi y'eddagala erijjanjaba abantu abalumiddwa embwa balyasimula bugolo nga baagala waakiri gavumenti ebeeka engeri gye bakwasizaako. Paka tugenze mu ddwaliro nze bansabye emitwalo abiri ne bansabye emitwalo 18 wokiraba essaawa eno zooba totegekedde tomanyi nannyini mbwa tetumanyi embwa oba ebadde si nnyeme oba ngeme nga tweraliikiriza. Essaawa zino bagenze okutuuka mu ddwaliro Maganjo. Abantu bawoza nti ono avudde kiri agonja, oli avudde kiri agonja. Embwa zitabaala, ejja n'eruma embwa, n'eruma ekisolo kyo. Erumye bulumye buli bisolo byonna, abantu abatalina mwasirizi. Ng'oyo omukyala gwe muwulire, futi tulina ssente, ngaffe ab'akakiiko. Tusobola kubadduukirira abantu abo bonna. Abantu balina bwe bali, baakava mu nnaku nkulu, erumye abaana abato. Waliwo abatuuze be tulabye nga babagalidde emiggo okwekolamu omulimu okutandika okuyigga embwa zino ezibafuukidde ekyonga. Embwa zikyatubuze naye nkuba omulanga eri abatuuze bw'oba owulye tosobola kukuuma mbwa totawana kulunda mbwa ate era nabo byala ebituliraanye mwegendereze kuba embwa zazze buzisiza ku kyalo. Abakulembeze n'abatwala ebyobulamu baliko amagezi ge bawadde abatuuze okusobola okuvvuunuka embeera eno. Embwa esaana kukwatibwa kukolwako mikolo kuba tetugyetaaga abantu basibe embwa zaabwe bazifugeko baziteebanga kiro. Kyandi badde nga kirungi nti abantu abalina ebisolo byabwe abalina embwa babigemesa nga bafulinga vaccination schedule okutandikira ddala ku pavo virus ne rabies obwo nga bwo kibana kyo ne babugemesa. Obukambwe n'obutafugika butera nnyo okweyolekera mu mbwa naddala ezirunduze.